Alright. Yenze yekolera itongwa musiibye mutya baganda bange ne bannyinaze. Network katusumbuwasumbuwamu naye tujja tutambulirawo mpola mpola. Yamaani. Abedi Bwanika nze ngamba kaweddemu. Tambuza vidiyo eno gwe munnayuganda eyakatwegatta Kabedi Bwanika ekimala kimala naawe akako kakaggweremu wano otujolooze nnyo. Abedi Bwanika Omugalatiya omubaka w'e Masaka Kabonera w'Ekimanya Kabonera ng'oli ku kaadi ya NUP ekimala kimala tukooye otulabisanga tukooye otwogezangako omwana omubi nabagamba avumaganya nnyina naawe Abedi Bwanika ekimala nze ŋŋamba kimala ntambulizaako vidiyo eno gwe munnayuganda munnange eyakatwegattako abadde ku program palamenti yaffe radio ya Ssaabasajja Kabaka ng'ali kuli aboloboota aboloboota ebyekisirusiru. Abedi Bwanika, enough is enough, ekimala kimala, tukukooye otulabisa, tukukooye otwogezaako. Mwe mugenda mwogezaako banna NUP, ate era mwe mugenda mwogezaako Abaganda ti Abaganda tuli bali bankwe. Ekimala kimala, tukooye okutwogezaako. Byonna byoddamu okukola byogere ku lulwo, byoddamu okwogera byogere ku lulwo, leka kwogera ffe ng'Abaganda. Yogera ku lulwo, toddamu kwogera ebyekijega byo. Ffe ng'Abaganda tulina okuteesa ne Museveni, ffe ng'aba opposition tulina okuteesa ne Museveni. Si kibi okuteesa ne Museveni, neteesa ku lulwo. Stop talking on our behalf. Lekera okuddamu okwogera ku lwaffe, musajja ggwe. Lekera okuddamu okwogera ku lwaffe Abaganda. Lekera okuddamu okwogera ku lwaffe bannankyukakyuka. Ekimala kimale. Ntambulizaako vidiyo eno gwe munnayuganda, kubanga wano we tulaga tugenda kusabulira ddala. Kendeezaako sipiidi ya kabinnyo yatoolanya sipiidi gyegendeereze nettaakaziini sipiidi yakabenje nnyo sipiidi yewalumbe sipiidi namuzisa yeyatta Brigadier Noble Mayombo. Naawe ejja kukukima sipiidi kwovugira gwe Omugalatiya Dr Abedi Bwanika. Nkukakasa lunaku lumu ye sipiidi egenda okukutta. Munnayuganda munange, nyambaako, tambuliza ku vidiyo eno, nsenereza ku vidiyo eno. Tandise noti olunaku olwaleero mu puroguramu ekubirizibwa Medi Nserekeeberawo buli Lwamukaaga gye bayita Palamenti yaffe, Radio ya Ssaabasajja Kabaka 88.8, omukulu oyo Abedi Bwanika avuddeyo n'agamba ti ffe ng'Abaganda tulina otuteesa ne Museveni naffe okufuna omugabo gwaffe ku ggwanga, era n'agamba nti atateesa tayinza kufuna. Kyekiseera naffe aba opposition tuteese ne Museveni. Ng'emabegako mu mwezi ogwokubiri omukulu y'omu yavaayo n'akola statement ti bannankyukakyuka tuteese ne Museveni atuwe abasibe. Omugalatiya ssebo, otuswaza. Singa ebigambo ebikuvaamu olunaku olwaliro singa biva mu muvubuka muto nga nze, kyalibadde okkeera naalibadde sobola kutuula wano kwererejja, naye omusajja omukulu ameze n'envi emabega, eyalibadde ekyokulabirako, eyalibadde ettabaaza, eyalibadde tooki etumulisiza tyomulemi tebateesa naye, oli musajja mulokole. Mbuulira, mirundi emeka Katonda gye yali asisinkanye ne Sitaani bateese? Gwe omusajja omulokole eyalibadde akubiriza ffe nti Katonda tateesa na Sitaani, olwaliro gwali mu kutukubiriza tuteese ne Museveni. Gwe omusajja eyalibadde ekyokulabirako ng'otulaga nti obubbi bubi era omubbi tebabagaininga naye, olunaku olwaliro gwali mu kulaga generation ento oba generation empya ti aa, tulina okuteesa ne Museveni olw'okuba yakuwaddeyo ke yakuwaddeyo. Vaayo langirira nti ogenze mu NRM, kuba obubonero bwonna bulaga tiwagenda dda mu NRM. Nabagamba emmotoka bweba egenda kuweta lwewese, si lwebeewese. Agibadde emabega ejja ekulaga indicator nti essaawa yonna ŋŋenda kuweta. Kakati n'Abedi Bwanika byayogera byonna bikulagirawo nti awuliziganya bulungi ne NRM, abulayo kulangirira. Njagala mujjukire omukulu Nobert Mao yatandiikiriza ati teyatandiikiriza ngaoyo eyayita Omugalatiya, teyatandiikiriza ngaoyo. Nabagamba luli mu bino ebyobufuzi bye mwalimu, bansi bamasuuti be baali bannabyabufuzi bokka, era nga temugambwako, ne bwe mukola ensobi ne bwe mubba eggwanga teri abagambako. Kakati ebintu bikyuseemu, buli munnayuganda tudde munnabyabufuzi, oba kisaati nganze, oba ddandala nganze, oba mwavu nganze, kubanga ate ffe tusinga okunyigirizibwa. Muvolongoto wammwe ffe abaavu bemwali muggyeko obuvunaanyizibwa obw'okwogera ku nsonga ez'eggwanga zino, ffe tusinga okunyigirizibwa. Kakati omusajja oyo mulabanga omukazi anobye mu maka ga bbaawe, omukazi lwanoba si lwabaanobye, abeera yanoba dda ng'abulayo kutwala ngoye ze. Nkiddamu, bw'ogendanga ewaka omukazi n'otamusangamu ng'anobye, aba tanobye ku olwo. Bulijjo osula na mubiri, naye ng'omwoyo gwe gwanoba dda. Kakati n'ono Omugalatiya yagenda dda, Museveni yamugula dda, abulayo kimu kwatuukiriza kyabannange. Okuva n'olwaleero ngenze wa Museveni mu bujjuvu, ngenze nzenna ng'era Mawu bwe yakikoze. Si bwatyo Mawu bwe yatandikiriza? Si kibi okugende wa Museveni as you individual, genda. Eno enkyukakyuka ya bannayuganda. Kabaani ng'avudde mu nkyukakyuka eno, bannayuganda bo bagenda kusigala nga bagamba nti agende. Olaba omusajja eyalina amaanyi wano, si baggala, n'ayanjula n'omuntu nti aja agambye tuwe Besigye akalulu, yatuuka n'ava mu nkyukakyuka eno. Naye nkulayirira, enkyukakyuka yo teyakonziba, twasigala tusonga mbeere paka lwafudde, ng'ate yo yeyongera kukula, okuggyako ng'ekizibu kya Uganda kyebayita Museveni kivuddewo. Awo buli munnayuganda agenda kwewummuza mu mutima, agenda kukkakkana ebirowoozo. Naye gwe ng'osobola okutudivertinga okutujja ku mulamwa gweotugambe bututeese, okoze statement olunaku olwaleero, muffe bwe tunaagaana okuteesa ng'Abaganda, bali abalala bo bajja kulya, ffe tusigale nga tuli bayala. Owange Mugalatiya, gw'okolerera kulya, gwani yakugamba nti bannayuganda tukolerera kulya? Ani yakugamba nti munnayuganda akolerera kulya? Kankubuulire, tewali mmere emala. Era ojja kukola okole eyaleero, bakwogeze kino, bakumalemu ekitiibwa, bakunaabuule, oyogere ebyekisiru, oyogere ebyekijega, ojejembukane, otuuke ne ku extent esesema ebigambo nga tokyayogera byogerera nga tokkuse. Lubuto kyoto gwe yalidde ekyeggulo, bugenda okukeera ku makya ng'okaaba alusa nnuma, abayo alusa nnuma, muntereka ekikopo kya caayi, munfumbire ku buugi, bannanga alusa nnuma. Lubuto kyoto. Wano wolabira nga omuntu nti mwavu ye muntu akolerera okulya nga takolerera kwekulaakulanya. Kakati omuntu bwakeera n'akola statement, babajja kuteesa, fe bwe tunaagaana okuteesa, ffe nga bo beyongera kulya, ffe nga tweyongera kukogga. Nedda, ffe situnoonya kulya, tunoonya kutereereza ddala n'ebyagi tubijjuze nga tusobola n'okufuna ery'emyaka 10. Olubuto kyoto terukkuta. Ffe tetucomplaininga ngako kyakulya nga bannayuganda oba nga Abaganda. Aa, tucomplaininga nfuga mbi. Golowooza yasindika omu bamukubira essasi, yali takkuse? Bwe tuba nga tulina kukolerera kulya, yali takkuse? Kandi bwe tunagaana okuteesa nabo, bo nga beyongera kulya, fe nga tweyongera okubalala. Yasindika wuma bwe bamukuba essasi, yali takkuse? Kambuuze ekibuuzo, essasi, emmere ebeera bullet proof? Emmere ebeera bullet proof nti webali kubanga okkuse teri kuyingira? Ate ekyobutemu kyonga tokikondako nti bwe tunagaana okuteesa yakweyongera okututta. Wabula gwe olowoolereza mu kulya, mu kulya, mu kulya, mu kulya, mu kulya, fuuki every time kulya, kulya, kulya. Gwolowooza ebali kubanga omaze okulya teri kuyingira? Byebyensoma nga tobirowoozaako. Minisita wa Museveni, mukazi we gwe yakwata atasoma yadde S2, n'amuyingiza minisita wa education, nga toyogera ku baana ba ggwanga bamala okusoma ne banoonya emirimu ne gibabula. Olowooleza mu kulya, nga toyogera ku nguzi ekutta ejjembe, nga toyogera ku butemu obukutta ejjembe, nga toyogera mu busososo obukutta ejjembe. Tujeeme bwe tunagaana okuteesa nabo, bo nga beeyongera okulya, ffe nga tweyongera okulya okuba abayala. Ok, gweoba okola mmere yaleero, genda olye, naye nze nkugamba lubuto kyoto ne bw'obuwa pipa y'emmere enkya bugenda kukusaba emmere endala gwe wakolerera okulya. Nkwegayiridde, mukulu Abeedi Omungalati, genda olye, genda olye. Ekinnuma nti byogerwa omusajja eyakenkuka Bayibuli. Ekinnuma nti byogerwa omusajja eyasoma Bayibuli, n'otuuka okutugamba fe tuteese n'omutemu. Kale tuteese ne Museveni atuddize Franka Senteza leero lwekiweredde eddala emyaka emeka? 218, 19, 2 20, myaka 4 bukya muganda waffe Yasini Kawuma akigumbulwa mu musaayi. Museveni navayo nakyemphasizinga tikituufu ffe twamusse. Oyo gwetugamba ffe tugende tuteese naye, Yasini yali muganda nga ggwe, era yali munankyukakyuka nga bwe weeyita. Kambuze ekibuuzo, bwe tunateesa ne tugenda ne tulya ne tukkuta, Yasini Kawuma anaakomawo? Genda bakuwe emmotoka zovuga, lya emmere yo. Wabula buli lwoli emmere evudde wa Museveni, nkulayirira obeera musezi. Nkiddamu, buli lwoli emmere evudde wa Museveni, nkulayirira obeera musezi, kubanga oba olya nnyama y'abanno Museveni be yatta, kubanga gyakoma okubatta, gyakoma okwekuumira mu buyinza. Musezi gwe, genda oli, genda oli. Ani agambye genda olye? Liira wagasi, era kyonna kyojja mu kuteesa ne Museveni, nkulayirira kiriira wagasi. Situgenda yadde okukuleereeta yadde okukusabako. Mukulu Abedi Bwanika Omugalatiya, omubaka w'ekimanya kabonera mu bitundu by'e Masaka, toddamu kwogera on our behalf, yogera ku lulwo. Bw'oba osazeewo genda oteese ne mwami Yoweri Kaguta Museveni akuwa ekyakulya, liira wagazi, liira wagazi kyonna kyakuwa. Mulekerawo tuwolobooterako. Lwaki ffe tusabiriza, tukuuka abanoonya emmere ya leero? Anti bwe tunagaana okuteesa naye, bo bagenda kweyongera kulya nga ffe bwe tuli obubi. Ffe tulina kuleebeeta bukunkumuka. Lwaki batubegerako nga ffe tusobola okwebegerako, ng'ate era ffe balimi? Lwaki batubegerako mu kifo ky'okwogera ebizimba eggwanga nti bannange tuteekewo embeera ebbaani, Museveni tumugjewo twegabireko? Ali mu byakisiru. Simanya tugende tuteese ne Museveni, bannange tugende tuteese ne Museveni atuwe naffe ebyaffe. Gamba kimu, tugende tukuwe Museveni twebegereko. Lwaki tuteesa naye nga temwateesa n'Obote? Oli kasajja kakulu, omeze n'envi emabega, nga tewasobola kugenda kuteesa n'Obote. Lwaki temwagala tuteese n'Obote naffe Abaganda akomye obwakabaka bwaffe? Lwaki mututeesa naye ng'ate ali worse than Obote? Bannange, eyo mukyalo ewaffe Mutambala twalinangayo omukyala ne famire yonna nga balima, nga bwakwata abaana be bonna n'abateeka ku lubimbi luggwa mu nnaku ntono, naye nga ate kyannaku bapakasa bupakasa, naye nga tebalima waabwe, nga tebalina mmere ewaka waabwe, naye nga ekyamazima balima, naye nga tebalina mmere. N'ogamba amaanyi gano gakosa mu kulima emmere eyaffe, ate tumuwa obutooke. Lwaki sigateesa gateeka mu kulima ekibanja kye? Ekyewunyisa nga bw'amala okulima ewaffe emmere, kwolwo mumuwa ssente asize lumonde, naye ate bwe muba mwagalira okubalimira ekisambu ekirala, no lumonde gwe yalima yakula, ne mwagala abasambulira ekisambu ekirala, ng'ate mumuwa lumonde ono gwe yalima asobole okubalimira wali. Kwolwo akolerera mmere. Amama gundi jakuweyo akatasa ka lumonde munsaggulire wali, leeta abaana bonna, naye nga lumonde gwagenda okupakasa bamuwe ate ye yamulima. Ne weebuuza energy eno gyateeka mu kulimira ffe tube n'emmere nnyingi, ate gy'anaatusalako enkyakulimire wa? Lwaki tagiteeka mu kwenyinya? Kakati be bano Abagalatiya, amaanyi ge muteeka mu kutukaka tuteese ne Museveni atubegereko mutulye, lwaki si ge tuteeka mu kumusambulawo twebegereko? Lwaki mufuuka abapakasi mu nsi yammwe nga mufuga Omunyarwanda? Lwaki tutegeererwa mu nsi yaffe, aye nammwe abaali tulaze ekituufu, abaali tulaze ekkubo nti abange tukwate ekkubo lino, ate muganda okutuluŋŋamya obulungi? Tuteese bannange, tuteese n'omusajja atuwa ebyaffe, naffe tulye ku keeki ey'ensi yaffe. Ffe tetwagala keeki, twagala ŋŋano nakatiba kakola mugaati. Ffe sitwagala kyennyanja, twagala ddobo lyaffe. Museveni lyeyabba, Museveni yabba eddobo lyaffe lyetwavubisanga ebyennyanja. Kati atwegayiriza nti atuwe ku byennyanja, tujja kumukuba tusobole okwevubira ebyennyanja ebyennyanja byaffe. Tujja kumwekubira tumugjeko eddobo lyaffe. Ffe tujja kwevubira, amaanyi tukyagalina agasobola okusamba, okukuba enkasi, twevubire. Twetaaga kubeera baleebensi mu nsi yaffe. Mwe mungalo bunanyi bululeba, mwe mulina okubeera bamasikiini nga mugambye nti Abaganda, fe Abaganda twakula tetuleebeeta, Abaganda twakula tetusabiriza. Bwe genda osabiriza on your behalf, not on our behalf. Fe Abaganda situfukaamirira muntu ku kyaffe. Maama, twegayirira abawalabu otukwata obulungi, ate twegayirire ne ku byaffe. Mwana muwala yagenda mu bawalabu kwokukola, bamukeeza, bamukozesa, yegayirira n'okulya ka apo akali mu firiji kuba si waabwe eri. Kati negayirire ne ku byange ne nalima ku ttaka lyange, naye ng'omukunguzi mula mpaako ku mmere yange. Tujja mwekubira, tujja mwejjirako, tujja kwebegerako. Genda oteese naye on your behalf, si kulwaffe. Musajja mmwe, leka kwogera kulwaffe Bannayuganda. Ekisinga okunnuma, ojja kwesanga ng'abaavu bayeekolera, yeekolera, asobola n'okubeera mu nnyumba sometimes nga temuli mmere, sometimes n'alemwa n'okujja okuweereza live eza buli budde nga talina data, naye ng'akyali solid nnyo. Naye buno obuli ku musaala gwa miliyoni 40, Bannayuganda babulabiridde, bwajja bufaanana butyo. Kyajja afaanana atyoyo nga n'olumu yenna lumulidde. Ndowooza mwamulabako nga amannyo gamulinga embasi. Olwaleero ali mu Palamenti ku kaadi yaffe, ku maanyi g'abannankyukakyuka, kwasinikira ebyo ebinnyo mu nsonyi okukozesa olulimi. Naye daawa ya moto, nabagamba ne maata musiru, muyita musiru. Omulwadde w'enjoka munogera lya njoka, sinoga ate byantunuka. Bali bulungi, bafuna omusaala, bafuna ensako, bafuna amafuta, bafuna zaalawese zaali buli budde, naye nga ate obalaba be balookalooka. That's why nagamba, singa Mukama atuyamba lunaku lumu, aba akayumba ako nakokya omuliro bonna ne bafa abakalimu, okugjako abakyali ku mazima, kwolwo balwale tebagenda mu ssetteeserezo, tusobole okukokya obulungi akayumba ako mwe mutuula, kubanga abakalimu essaawa eno bakayanira bifo, batunuulira kulonda kuddako, tebakyatunulira kujjako Museveni, batunuulira kulonda kujjako n'awangula naddayo mu Palamenti. Bibatunuulira, naye nga omulamu gwali gwakujjako Museveni. Batunuulira kimu, sente ziyingidde ku akawunti, ebyo bibatunuulira. Kali ebyamakulu gye bali tebakyatunuulira omusajja tumukubye tutya okumugjako ekintu, okumusuza ekintu kyaffe nga Bannayuganda. Wabula kati essaawa eno batunuulira kimu, nadda omulundi oguddako yabaffe bwe sidde kikyenfunye mu mulundi guno. Olunaku olwaleero mukolerera mbuto zammwe. That's why nagamba kaka kayumba nenfuna omukisa ogukateekera omuliro nkokya. Nsabirira ekintu kimu, nga basame mu malende babe nga tebakaliimu banyeeko bani ababaka bamuwada abakyali ku mulamwa. Kono nsabirira kimu, babe nga balwadde baleme kukiika mbuga Palamenti, nzije nkateekera omuliro ebiwulenge nga mmwe mbyokyeremu bukazi bwe Bashiri mbazira mbucomeremu, kubanga kati tudde mmwe kizibu kya Uganda. Oteesa otya mbu tugende tuteese n'omuntu alina ebyaffe? Nze okedde ku makya oli mubbi, ozobye firiji yange, enkya nenkusanga nayo ekatwe ogitunda, nekugayo firiji yange, naye jangu tuteese nkuwemu sente mmeka, oba tugabane, tugitunde tugabane. Igwe Kujjako firiji yange ate nenkuwayiriza nebyotabbi, sisobola kubageyininga naye kukyabadde ekyange ng'oggyeko buno obugalatiyo wumba tutu sajja okuwa obutakuta. Tuteese, tuteese kakoze ne statement munze era nzikiriza mu kuteesa. Enkya bwe banandaba ewa Museveni bagenda kugamba, bannange, nalidde. Oli musiru. Shei abadde nekalamusi yakubidde ejjumba musanze ku mudaala gw'embizi. Ŋambe nti tagenze kuteesa n'abatemi ba mbizzi, abadde agenze kubuuza ku batemi ba mbizzi. Sheikh era abagenze kulya mbizzi. Naawe newenkulabulayi mu kifaananyi ng'ogenze mu State House nga tebadde coincidence kumusinkane mu kuziika ne Museveni, naye nenkula ng'ogenze mu State House nojja ng'oboloboota ovunya osesema ojejembukana. Nabadde ngenze kuteesa ku nsonga za Buganda na ku nsonga za NUP. Nja kugambira walidde ate ngera walya ate akugamba era nalidde. Katandise okwekolera disclaimer, omanya kanaatera okugendayo. Ekyo kyakola bakita disclaimer, ali mututeekateeka. Omanye omusawo nga anakugamba nti olina siriimu, takugamba omuntu olina siriimu, asooka kukuteekateeka. Waliyo jjajja wange Tambala yagenda n'afiirwa omwana we. Kujja waffe, kujja waffe we yafa ku ssimu, essimu ku kyalo kwaliko emu. Omusajja oyo yalina asikaali ku ssomero awo kuwanga project, abamanyi essenge Butambala twamuyitanga afandi. Bwe bakubira tigamba bajamida ti mutabani we Rajabu afudde, afandi yajja mpola mpola, kyava asooka n'amunyumiza n'amuteekateeka. Agenda okumubikira ng'asoose kwetolola, yasooka mumuteekateeka pressure zireme mukuba ate naye kumutta. Kane kane akatega kali mututeekateeka essaawa yonna wekagambira nti ndidde oba wekagendere ewa Museveni nga twagamba twakulaba dda, ako twakalaba dda. Totuteekateeka, genda lumu, ffe situkulinaako obuzibu. Twabagambye nenkyukakyuka tewali muntu n'omu agi owninga. Kale His Excellence Bobi Wine tagi owninga eno enkyukakyuka, eno enkyukakyuka eowningibwa bannayuganda, ba oppressed Ugandans, si ggwe. Era bw'owulira ng'okoyi, omulyango guggule, omulyango guno teguggalwa, muggule kubayingira n'abafuluma. Abayingira baba balokose, abafuluma babeera Bayuda. Kakati omulyango muggule ku balokoka ne ku Bayuda. Tambula, genda, liira wagazi, ebyo byonna byoyogera. Balaba n'ekifaananyi nga ne Museveni bagenda kuganira. Kalidinaali talina nsonga lwaki afuna ekifaananyi ng'ayingira essaba, alina kwebbirira. Osange omusiraamu omukukuutivu imaamu ayimirira emimbali ng'ayingira essaba, akweka entalagusa ati agikwekereza, ayingira nga tugamba nti addemu tukulembera mu swala. Agenda kukuwulirira ki? Bannange, tetukkirizibwa kugatta ku Allah, tetukkirizibwa kugatta ku Allah. No, ogwo omulimu bw'oba obadde okoze gwa bannakyewa, tukola obwannakyewa ku lulwo, si ku lwaffe, kuba tetukukutumangako. Owa emitingi twagituuzaawa naawe, mutwetaaga okwogera nawe, tuteese ku kugenda okwogera ne Museveni ku byaffe. Omanyi Radio Moze omugenzi bwe yali ayagala okugoba Jeff Kiwa, Jeff Kiwa yabanga ayitawa, ayambuka amadaala agende ku floor yo, nikakwata endaga yako nekazi mbu manager ku byaffe. Kabali naye nkugamba ku byaffe, ku byaffe kwe tuteeseza ne Museveni, ku byaffe, ku byaffe kwe tuteeseza. Tuteese neyabba ebyaffe, gwe teesa naye. Ate kisinga okwewuunyisa kwa Bedi Bwaniko, musajja mukulu, simanyi oba maama we akyaliwo, naye maama wa Bedi Bwanika bw'abeera akyaliwo naye amutunuulya neyeevuma enda neyejjusa ebisa ebyamuluma nga yazaala ekiwowongole, nga yazaala omutamufu w'omutwe, nga yazaala omwana gwe yakuliza mu ddiini. Naye ng'olwaliro asobola okudayininga n'omubaka wa Sitaani, sinakindi boosi wa Sitaani, kuba kati Museveni takyali mubaka wa Sitaani, kati yafuuka boosi wa Sitaani. Nenyoka akutunuulira. N'agamba ekyenda kinsalirira, ekyenda kinsalirira, enda zisala ne nange enda yansala luganda. Nyoko wamusala amagenda n'amaddu, maama wo wamusala abedi wanika amagenda n'amaddu, n'akola statement. Abakyoli bateesa era balya wangi olanya yali muki. Abakyoli bateesa ne Museveni era kuba bali mukuli olanya yali mukyoli owaye tomanyi lumbe lwattolanya naffe tuteese ne Museveni tugende tulye tufe. Tomanyi lumbe musajja gwe lwattolanya. Abakyoli bateesa Museveni era balya olanya yali muganda, yali mukyoli ngera bwolaba Nobert Mao naye yafa, yafa naye genda oteese naye ojja kufa. Buli ateesa naye afa. Omanyi alabika tuli sefuko nabavaayo ne tumukuba okusinga mumwe abefuula abadayininga naye naye nga tetabaagala. Omanyi omusota Mukama yakugamba bwogusanga gutte nagwe bwegusanga gukubojje. Kakati bwe mmanya nti awendaga aliwo omusota mbaamu n'okwekeka, then okubuuka omusota nga nguyita muguwa. Genda oli genda muteese nawe ojja fuuka olaba ate ani aggaanye. Genda muteese munnange, alagwe Mukama gwe yawa talenti y'okuteesa, genda mutoose. Yagambye abateeso batiisa, bateesa olunaku lwaleero basipiika. Okay, don't forget omuteesa okujja kuwa sipiika basooka kujjawo mu kyoliro gwoyogerako nti bateesa. Omuteesa okujja kuwa sipiika basooka kujjawo mu kyoliro olabe. Owange taata, ffe tetukolerera wa sipiika, ffe situkolerera wa sipiika, tukolerera kwetegerera. Ffe situkolerera wa sipiika. Olunaku olwayo munnayuganda akolerera kwetegerera, sisikolerera wa sipiika. Nze saagala muganda abe sipiika y'abantu. Sekandi bwe yali sipiika ng'omuganda ndyogambye abateeso bateesa era baali. Sekandi bwe yali omuganda nga sipiika kyekyatuukibwako. Owange Buganda bagiddiza ebyayo, Buganda yafuna fedro ku mulembe gwoyo gwoyogerako eyali sipiika omuganda. Katikkiro owekitiibwa JB Walusimbi eyawummula gwamugana okugenda ebugerere ng'agenda okuteekerateekera Ssaabasajja Kabaka Namunswa yali muganda eyali atudde mu hawusi eyo nga yagikyeya. Ki kye twafunamu okugyako okutigumbula abaganda abangi mu kavuvungano ako? Owange sekandi omu abadde vice president wagambye abateeso kati basipiika ate era beba vice president bo bateesa ne Museveni kati balya omulembe gwa sekandi. Statement gyeyali akoze mu mawulire emweza bagiyita simala googera. Twafunamu ki ng'abaganda? Munnange ffe situwagala kutuwa luwuduwudu, twagala muntu mulamba. Yemmwe abafunisa abakazi embuto ne babazaalira ebikulekule ne muyita abantu ku kyalo nkyemulaye wenzadde omwana, omwana talina bugalo, omwana taliiko nnyindo, omwana talina maaso. Bakuzaalidde ekintu nejje naye okyakyanti. Ffe twagala mwana mulamba, sitwagala bufobofobo kuba tububaddemu tubulezeeko naye mpaawo kalungi kabubaddemu. Twagala wali wali wali, twagala ntebe eri singa abaganda wabula ffe nga bannayuganda wadde wakireetedde mu baganda leeta obusosoze mu mawanga. Ffe twagala ntebe eri, twagala wali wali, kubanga buno oba ssaabaminisita babukufeze naye nga ssaabaminisita mulala nnyo Mbabazi ne ku mulembe gwa Dr Apollo Nsibambi, Samson Kiseka yasooka okuba prime minister wo era oluvannyuma n'aba vice president. Twafuna ki ku gwa Nsibambi? Twafuna ki ku bwa sipiika bwa Sekandi? Tufunye eki? Era ku bwa vice bwa Sekandi tufunye eki? Munange wadaddiŋŋana amawolu yagajjamu omukkuto naye linda kiggweyo mukira afumita. Ffe situgenda kufuuka linda kiggweyo. Oyo tumuwadde time, tuteesezza naye emirundi egiwera. Gwe kyogamba tewali delegation yali evuddeko Menga negenda etese ne Museveni ku bya Buganda. Kiki twafuna? Yavaamu kalungi kibibala ki ebyavaamu tulondeko. Mpa ku juice eyava mu nkiiko ezituuziddwa okuteesa ne Museveni. Kale nganze Omuganda, kati soogera nga Munnayuganda, nganze Omuganda. Mpa ku juice ono noneko. Ne Ssaabasajja Kabaka n'atuuka okwesitula omulundi ogutali gumu agenda ateese n'omumpa emboozi. Mpa ku bibala ebyavaayo nnoneko. Munnange ffe situkyalina budde bwakuleekaanira mulalu nti vva mu kkubo. Ffe situkyalina budde buleekaana na kiggala. Kiggala tebamuleekaanira nti emmotoka yiyo egenda kukukoona. Bw'oba osobola okukozesa obwangu, genda omusindika agwe sayidi oba genda omusikeyo omunywereze wano. Kaakati naffe olwaleero tuli mu kusikambula Museveni oba kumusindika kugwa sayidi agende ewaabwe Rwanda. Situkyalina budde buteesa naye. Bweteesa naye on your behalf, not on our behalf, idiot. Abateeso bebateesa naye olwaleero be basipiika era be balina owa vice president. Owaye abateeso tebali bubi okakasa gwe omanye abateeso gwe muwumba tutu gwe. Gwe kyogamba abateeso bavuga zibbenzi. Abateeso be bavuga z'amezi z'olaba ku luguudo oba banyarwanda be bavuga zimpengoni abateeso. Oba omuteeso omu waali ayakuttira bali nti abange mbaliridde mmwe ne mutalya. Omuteeso omu Anita Amongi nono omukyala Jessica Alupo be baliira abantu b'etteeso. Be baliira abantu b'etteeso. Teri bateeso nga n'ekyokulya kibula. Abaana b'abateeso bwe basoma bafuna emirimu olw'okuba be bali mu bwa sipiika bwe bali ne mu bwa vice. Tebababuuza ani akusinze. Okakasa abaana b'abateeso tebatambuza bigere nga ate batambulira mu bigere okugenda ku ssomero. Okikakasa. Lekeraawo okuddamu okuwuddiisa abantu mukulu wange. Mugalati toddangamu kuwuddiisa bantu. Abaganda ffe tuli beeteefuteefu kusonyiwa Museveni ng'oggyeko eno embizzi ya Suudi ey'embizzi. Abo Abaganda abeerimbikamu, Abaganda b'amannya. Obuganda obwajja bugoba lwego, Obuganda obwajja bulunde nti ewali omuddo ogusiisira. Gwe njagala jjajjawo akulage. Njagala kitaawo akulage ekijja kya jjajjaawo bwe kiba wekiriwa. Ssebo yafuna n'ekikambu yeddira nkima atunula ng'embizzi egenda okulinnyira. Bateeso bali mu kulya buli bateesa. Abateeso bali bubi. Kankubuuli njagala ogendeko mu disitulikiti z'etteeso. Yingirako Soroti, gendako n'ewalala olabe oba abateeso bali bulungi. Abakyoli b'oyogerako abwe bateesa bo balya. Salimu Sale ssente abadde asinziira ng'eyo ziga mbuli oyo artist omukyoli yakwata ku ssente. Abo b'ogamba nti bali bulungi. Omanye ebibanja omusajja oyo byalesa bbi abantu abakyoli enguweeyo. Obimanyi ebibanja byalesa abakwakkuddeko. Abo b'ogamba nti bali bulungi. Nga n'empologoma yaabwe yatuuka okugitta. Singa nkeera ne nkumenyera lisiti y'abantu b'eyo engulu abafudde abattiddwa abo b'ogamba mbu baateesa. Oketa yali wewammwe, yali Muganda. Julius Oketa. Lokech yali wa wano, Olanya yali wa wano, Abiga yali wa wano. Mumwesembirize naye bwakubojja gujja kuba gwakusinza okusonga olugalo mu kannya k'omusota oba okuyita mu ttano gye bakugambye nti erimu ttimba. Ejja kwezingamu, totukubira ndulu, situgenda kukuyamba kiddamu, ejja kwezingamu. Naye ne bw'okuba endulu situgenda kukuyamba, tugenda kukugamba weetuze wekka. Olwaliro akasajja ako nze nkalabanga akayala akalidde emmere ne kakkuta. Akayala akalidde emmere ne kakkuta kakuba kkerere, kakuba ebijjagalo, kakuba empiiri mu bantu, anti kaagala okumanyisa abantu bwe kalidde ku kamere. Akayala akalidde kamere ne kakkuta, kakuba empiiri, kakuba ebibajjagalo, kafuuyira ne mu takisi. Kamaga bulijjo mugamba sirya eno empiiri gyenkuba yanja. Bantu bakawonya eggere kali mu ddibasanja kavuganya emirundi esatu ku bukulembeze bw'eggwanga tebakalabawo. Kali ku maanyi ga Kyagula. Tekeeronda oluusi ne mukyala wako nga takalonda, ne balokole bannaako nga tebakalonda, ne kajja katuwuddiisizza, tukawadde kaadi yaffe, tukasabidde obululu bwaffe, tukakoledde layivu zaffe, naye nekajjana kakatwefuulira, katwefuulira. Bwewonyekeeyo alikusambya Ssekabaka eweyolera, katandise okutuluma enteega. Naye Bannayuganda bannange, temuggwamu maanyi. Nkiddamu, Bannayuganda bannange, temuggwamu maanyi. Mukazi wo bw'omukwatiranga mu bwenzi n'omusajja omulala, tokuba. Musiraamu gamba alhamdulillah, Omukristu gamba weebale nnyo Yesu, kubanga Mukama okwerulira omusota gw'obadde osuza si kyangu. Kirinnya okusula n'omusota mu nnyumba ng'olowooza osula na luguwa. Aba akwerulidde kisiraane mu njuyo, aba akugidde kisiraane mu njuyo. Kakati naffe olwale situggwamu maanyi. Mukama atulaze emisota egibadde gyefudde emiguwa, atulaze emisege egibadde gyambadde eddiba eri endiga. Nze yekolera itongwa mu gitambuze. Ate buli mubaka apulaninga okwasama ebyekisiru. Muganda wange, mba deep analysis nange neeti amaaka malirize, sibeerabiza gye twavudde. Ekambasiibule.